Banirize nkyalero mu mawulire agataliiko nfuufu Paul Mayinja mebo mulungi tugakuddiramu kalira tusooke tukuwe emitwe emikulu egigalimu tukomewo nago mu bujjuvu. Taata akomyewo oluvannyuma lw'emyaka 20 ng'ayagala maama w'abaana amwawulize ku by'obugagga afune w'abeera. Anfunireyo omuzigo oguyitamu bwe guti. Enteekateeka z'okulayiza kwa pulezidenti ziri mu jjiya. Tukubye ettooki mu kisanja ekijja ennyingiza y'amakesiddwa ku mwanjo. Omwaka guno gw'embalire ogunaggweerawo nga tuli mu maka miliyoni 4.2. Emyaka 2 bukyanga nneme esengula ab'omu Lubijje abaakosebwa balojja bye bayitamu. Era gyendi muzibu nnyo mu mbeera mbi. Abooluganda babawuddisiza ne babasasula ssente ez'empewo mu ttaka lyabwe. Baddukidde wakaliisoliiso wa gavumenti abayambe. Twatandise okunoonyereza. Tugasimbudde ne taata avuddeyo gye yanobera n'alumba maama w'abaana n'amukanda eby'obugagga bye baakola nti naye amwawulizeeko afune w'abeera. Ono amututte mu ofiisi y'amaka abaana n'eddembe ly'obuntu e Kayunga. Ono abakkaanyise kyokka ne maama akalambidde nti bba yamala ekiseera ng'atunda eby'obugagga ng'ono akyakalamu n'abakazi balala. Taata w'abaana akalambidde nti maama w'abaana be amwawulize ku maali gy'atuuyanidde mpaka bukadde olwo atambule mu mirembe agenda afune w'anaabeera. Abaana bakulu bakuze n'entuma mwami kutegana namugamba ngenda ogambe mukwano gwe anfunireyo omuzigo oguyitamu bwe guti nange nfunemu kuki kusente nfunenga kyendi. Maama w'abaana Nangobi Aisha agamba nti bba ali mu ddembere yanoba dda mu mwaka gwa 2005 ng'alina abaana 3 n'atunda ebibanja ebyaliwo sente n'azirya ne bakazi b'abapya kyokka buli lwe zaggwangawo ng'akomawo awaka. Andakiro simanyi ekyavaamu mwami onalindi awo nti awasiza omukazi oyo wasa omukazi nagenda okulaba nti atunda kibanja ekyo nakitunda nakirya naye nga watunda tadda ate nalindi awo nti ate newaka ayagalawo okutundawo. Nangobi agamba nti omusajja ono ng'akyali muvubuka yamuliisanga akakanja n'akyusanga abakazi nkya n'eggulo wabula kati alabye akaddiye nga tebakyamulabawo kusalawo akomewo nga yeegonza. Nze okundeka wakaawo yatandika 2.5 olimba naawe nandika omwana wa myezi egyo gwenasembyayo. Taata w'abaana alumiriza mutuuze munne okwefunza amaka ge n'awaganyaza maama w'abaana b'olwo n'amufuumuula mu maka ng'eyeezimbira. Abaana bange omukulu ne mwami kutegana ne mukyala wange ne bakola pologulaamu nti mumenye n'ekisenge kye kasulamu ebintu kaveewo kakole ki kagende ngenda okuddira nga bamenye enju ekisenge oyo emyaka gyagambye basombye ebintu babisomba bidda wa kutegana. Bano batuuze ku kyalo Nsotoka mu ggombolola y'e Kayunga mu disitulikiti y'e Kayunga nga balina abaana 8 era nga tubasanze mu ofiisi etwala amaka abaana n'eddembe ly'obuntu ekulirwa Collins Kafeero. Omukazi agambye nti omusajja ono bwe yatandiikiriza okunoba yamutumira n'emikwano gye bamwogereze nti maama w'abaana bamwetaaga wabula ne yeerema nga bakazi abapya bakyamukutta omugamba. Nga mugenda ku kyalo simugobangako waka wabula ntuma n'ono ne mugamba mubulirire mutowo adde waka ono namutumako emirundi egitali mitono yandekaawo n'akayimba onye n'abaana bange paka wembakoleredde mbasomesa oyo yamukoma MP7 yantumako emirundi egitali ono nentuukako ewa muto wange nemugamba nti omukyalo oli gwoleka ku saidi yange nza nnumiriza mbadde nkusaba oddeyowa omukyalo lya maka gatambule. Mu ddembere ayagala wakiri ennyumba esalibwemu bagigabanire wakati abeere ng'asulako oludda lumu ne mukazi we n'abaana basigazeeko oludda. Njagala ku bintu byange nange bye nakola ndiemu nkoba mpeko omuzigo gwe guti mpitemu paka emmanju. Collins Kafeera wabudde omusajja nti waddembe okuwasa omuwendo gw'abakazi bonna baayagala wabula buli gw'awasa alina okumukolera enteekateeka eyiye si kumuwaŋŋamya mu bya mukazi mulala. Tewali kutoora ku kibaya kya mukazi ono nti ate atunda
kugulira mukazi muki mulala. Ategeezezza nti kikafuuwe okwawula mu bintu nti omusajja atwaleko ebibye wabula basaanye batuule bateese omusajja akomewo mu maka kubanga buli omu yeetaaga munne mu myaka gino egy'obukadde. Kakati ono be basajja abagenda naga nti kaŋŋende oba oyagala kusayininga n'asayininga ale kubongagala n'abaana n'akola ki n'akomawo ng'embeera ekoze eki. Kakati ono embeera emukaluubiridde naye engeri gyaddewe gwe tutuulemu tukuwe kukola ki tulabe ebintu ebimu ebiri awo. Sawulo w'okulira yakusakidde ekkuliro erino ku Lwabukedde TV. Ate gavumenti etunuulidde okwongera okusikiriza bannamakolero mu kisanja kino ekijja ng'eneekendeeza ku bbeeyi y'amasannyalaze n'okulongoosa ebyentambula okulaba ng'ebyenfuna by'eggwanga tebiddirira nga ku misinde kwe bitambulira. Tugenda kudda n'ensonga eyo. Kakati giweze emyaka 2 bukyanga ekitongole ekya NEMA kisengula abantu mu lutobazi olwa Lubigi. Ekikwekweto kino kyaleka abantu bangi nga bali mu maziga era n'okutuusa olwaleero kino kikyali kirooto kya ntiisa gye bali. Tuwayizzaamu nabo oluvannyuma lw'ebbanga lino bano batubuulidde embeera ey'akazigizigi gye bayitamu. Ng'ennaku z'omwezi 11 ogw'omukaaga 2024 ekitongole ky'obutonde bw'ensi ekya NEMA kyattukiza ebikwekweto mu bantu abeesenza mu lutobazi lwa Lubigi okuli Ganda, Nansana ne Nabweru. Ebikwekweto bino byaleka abantu bangi mu maziga olw'ebyo ebyamenyebwa. Tulidde wano mu Lubigi, nyumba yaffe mazeyo emyaka 5 nerero bagimenye. Kati nga gikunukiriza okuwera emyaka 2 bukyanga bikolebwa tuzzeeyo okulaba embeera bweri. Tusinkanye abaakosebwanga ebyaliwo babinyumya babiddiŋŋana. Bano bagamba nti okuva lwe bamenyebwa beeyiya bweyiya nga n'abamu basula mu galagi za mmotoka n'abalala mu bibanda by'embaawo. Bale bamenya wano wensula embeera gy'erimu nzibu nnyo. Wano wensula abaana be basula embeera nzibu nnyo tuli mu mugotteko. Abamu be twogeddeko nabo okuli Saala Namakula ow'emyaka 34 ne Farida Nanyonga ow'emyaka 35 nga batunda mmere okuli amatooke ne lumonde bagamba nti nga baakabamenya tebagezaako okudda ku kkubo beeyiye bafune kye baliisa abaana baabwe. Netetenkanya obutooke bwange n'entunda naye era embeera bano bakaabye nga bwe bagamba nti baakoma kuba nti baali baamala okwezimbira. nyumba nabingi bagimaliriza nga manyi nange mwanda abakyala basinga okukaabe nali nava ne ku bizigo buli kisanyusa kyonna nga nalimukivaako. Ate Ssaalongo Musoke Vincent kigozi w'emyaka 62 ng'atusongera ennyumba ye yali eyakalina we yali NEMA eryoka egimenye. Atugambye nga kati wasula mu kazigo n'abaana be kyokka nga alina ennyumba ye ate nga ne wasula nti bamugamba aveewo. Wembeera wano mwembeera n'abaana bange n'omukyala kayumba luumu emu gyaba omufaaso gyekyo tetulina we tubeera wabula nga ate tusaba buyambi. Ye Naggoja Agnes w'emyaka 49 ng'asangiddwa asiika ebyokutunda atugambye nti okuva lwe bamenya yanoonya gy'agenda n'abulwakwe okufuna eyamuyamba n'amuwasula nga waatetenganyiza abazzukulu. Ofuna yunifoomu nezigaana webiti. Abalala betwogeddeko nabo okuli Dan Sserunjojo ow'emyaka 52, Esther Zalwango ow'emyaka 39 ne Juliet Namugwe nabo bakyali mu nnaku. Abaana bano tetulina we tubasuza, tuli mu mbeera mbi. Maama ajja Tadija Namyalo tusaba buyambi. Laba emmere gye tufumba amazima gennyini. Laba afu y'akaceere abaana tebamala. Mama Fiina tuwulira muyamba abalala naffe mutuyambe. N'olwekyo tusaba gavumenti etuyamba abantu bonna basobola otukwatizaako kuba tetwazza musango. Nze nakola ebintu byaye nga mbikoze mu mateeka ebiwandiiko byonna mbiina nalaga Buganda Land Board ng'esasulwa buli kimu empapula nziina. Bano bakuŋŋaanira mu kibanda eky'embaawo mwe basula n'abaana baabwe. Zalwango ne Namugwe olwawulidde nti ebikwekweto bya trade order bisitudde enkundi ne basalawo okugenda balambula ettaka lyabwe Hajji Hassan Bulwadda lyabawa basobole okulaba nga bazimbayo. Ffenna we tubadde tukolera baatugobyewo ku kkubo
tetuyina we tukolera kati essuubi lyetubadde lyetuyina eryokugamba nti tutandike naffe okusima omusingi tugule amabaati tuzimbe liringa ate eryakomye. Taata pulezidenti waffe ow'eggwanga bw'oba olabye eggulire lino tusaba buyambi nga bw'owa ababoodabooda n'owa abatikitoka n'owa abayimbi naffe twali twagula taata tukusaba buyambi otuyambe naffe otufunire we tubeera. Tutuuseeko ekikanda mu Musunju mu kitundu Agibulwadda kiyawa abantu bano Nema be yali amenyera amayumba gaabwe yatuuma Lubigi Settlement Bulwadda Village nga bamu bazimba ennyumba mu bifo byabwe. Joseph Nsereko omu ku baazimba ngono yali akolera mu Lufula ya Kaleerwe yasalawo okusitula famire yo okuyingira ennyumba newankubadde tennaggwa. Nsereko ne mukyala we basabye gavumenti ne bekikwatako okubayamba okumaliriza ennyumba yaabwe. Nenkabira gavumenti nti twasiraana nyumba zaffe bazimenya we twali tukolera we twali tusula ffe ne tusalawo okujja eno Hajji gye yatuwa. Tusaba omuntu alina kyonna kyalina ajja atuyambe we tusula weewe ennyumba yeeyo empewo etufuuwa. Bano basiimye Agibulwadda olw'okwadduukirira n'ettaka. Ekikolwa kyeyavaayo n'atukolera nga ffe bamenya ennyumba mu Lubigi ssebo weebali nnyo weebalire ddala. Kyokka wazzeewo okutya nti mu bifo Nema gye yamenya n'egoba abantu ate kati mwekumamu abamenyi b'amateeka. Okunama okugoba abantu awo kyaleeta ne insecurity mu kitundu kyaffe ng'ekyennabweru. Nolwekyo ndowooza nti gavumenti yandibadde ekola ndoza abo bateekeyo ddala n'abasirikale abawundeera kubanga saawa eno omenyi w'amateeka buli ku luguudo olwotalabanga kubanga Lubigi Naluma road kati yafuuse kattiro. Kati tufunye ekizibu nti mu bitundu bye bamenya abantu kati nga ffe bafuuyana egganda kati ate ababbi gye bakola ki gye basiiba gye beekweka. Waizamu n'omwogezi wa Nema ku ssimu Naomi Kalekaho n'atutegeeza nga ebikwekweto bikyagenda mu maaso era n'asaba bonna abakyali mu ntobazi baziveemu mu bwangu okusinga okubasengula ku mpaka. Abantu bwe bayingirira ebirala ebyobutonde bo bokka baba beekosa. Really tekyetaagisa miggo okukumenyaawo okukuyombesa olyoka obeewo okola ekituufu. Abubatuusa yakusakedde gweno ku Lwabukedde TV. Olunda nnumi. Kaakati gavumenti etunuulidde okwongera okusikiriza bannamakolero mu kisanja kino ekijja ng'ekendeeza ku bbeeyi y'amasannyalaze ssaako n'okulongoosa ebyentambula okulaba ng'ebyenfuna by'eggwanga tebiddirira nga bitambulira ku misinde kwe biri. Omuwabuzi wa pulezidenti omukulu ku by'ensonga z'ebyobufuzi Moses Byaruhanga awamu n'abakugu mu byenfuna bakubye ettooki mu kisanja ekijja. Wiiki ejja yegenda okufundikira ekisanja kya gavumenti kye tulimu olwo ekisanja ekya 2026 kitandike ku Lwokubiri nga President Museveni akubye ebirayiro okuddamu okulembera Uganda. Omuwabuzi wa pulezidenti omukulu mu byobufuzi Moses Byaruhanga agamba nti ekisanja ekiggwako kibadde kya bibalo olw'ebyenfuna by'eggwanga ebisimuse ne biddamu okukulira ku misinde gya bitundu 7 ku buli 100. Kyagamba nti kyawadde President Museveni obululu obw'ebyafaayo mu kulonda okuwedde. Manifesto giyeyama ebintu byeyama okola nga PDM biyambye abantu. Amaka gakatuukibwako galinga miliyoni 3.5. Omwaka guno gwembalire bagunaggweerawo nga tuli mu maka miliyoni 4.2. Tegezeza nti ensonga esinga obukulu mu kisanja ekijja kwongera okutumbula ennyingiza y'omu maka era enkola ya PDM yakwongerwamu amaanyi emiruka egiri mu bibuga gifune waakiri obukadde 3 olw'enkulaakulana etojere. Abantu abafunye ku ssente mu PDM bwe bazisaasaanya nga bagula ebyokukozesa kiba kyongerako ow'amakolero okufuna akatala akanene. Agamba manifesto ejja yakutambulira ku mulamwa ogw'okukuuma ebituukiddwako era nti gavumenti yakufuba okukola ku bintu ebisikiriza bamusiga nsimbi okutandika ku n'amakolero. Ebbeeyi y'amasannyalaze ku mafactory mu Uganda eri wansi nnyo ng'ogeraganya ne Kenya. Kenya eri waggulu. Kati kiba kitegeeza ki? Oli wayagala kuteekawo factory mu kitundu kino yagamba
kangende Uganda. Mu byenjigiriza gavumenti etunuulidde okuwandiisa abasomesa abapya abasoma mu mitwalo 5 mu masomero gaayo okumalirawo ddala omuze ogw'amasomero ga bonna basome okusasuza abazadde ebisale nga beekwasa nti beetaaga ensimbi ez'okufuna abasomesa abatali ku musaala gwa gavumenti. Tugenda kurekuutinga abasomesa kuweereza emirimu abasomesa emitwalo 5 egyo tulabe mbu buli ssomero lirina abasomesa abamala. Kakati kiri ekyokusaba abantu sente eza fees nga beekwasa bagenda kusasula abasomesa abatali ku payroll kiveewo. Kuno gavumenti yakugattako okulondoola abasomesa okakasiza ddala nga mu masomero gye bali. Ate ojja kugenda okusanga aga private agatalina facilities ngeza gavumenti nga mu kusasula abasomesa nga gakolako bulungi. Lwaki? Lwakuba abakulembeze bananyini masomero ago bafaayo nnyo kulaba abasomesa. Mu byobulamu okulwanyisa obubbi bw'eddagala gavumenti kwesimbye omulaka. Tube nga tusobola okubeera eddagala eryo nga tuyita mu computer system. Ate system eyo eraga n'omukozi akoze n'atakoze. Kisanja kino gavumenti mwesuubira okutandika okufulumya amafuta era nga bya Ruhanga agamba ensimbi ezinaavaamu za kuyamba nnyo mu kukola enguudo. President yasuubiza bannayuganda mu ssente zino eziva mu oil tujaziteeka mu projects ng'enguudo nga railway nga daamu z'amasannyalaze ze bayita infrastructure projects. Nga bino byonna bisuubirwa bya Ruhanga agamba nti abakulembeze abalonde balina okukwatizaako gavumenti okulondoola obuweereza. Kati nze nkubiriza bano ababaka abapya abakalondebwa mugoberere programu za gavumenti okulaba nga nga PDM ng'emyoga ng'eprogramu ya UPE programu ya USE. Abakugu mu byenfuna okuli Dr. Paul Charimpa ne Dr. James Byarugaba nabo bakubye ettooki mu kisanja ekijja. Kino ekisanja kya gavumenti kulaba nti eweereza omuntu wa wansi ate buli sente zeefulumya zigenze okukola ekyo gavumenti kyeyagala ekole. So government egenda kuba efficient nnyo kulaba nti toyinoonye sente. Miliyoni emu gye tuwa buli muntu ku buli parish tulina ogirondwa ne tumanya nti zino esente bwe bazitwala bazikolesayo kyennyini kye bazitwalidde. Twawulira stories nti abantu bazitwala ne bawasamu abakazi abalala ne bazitwala ne bazinywa naye nga waliwo abazikozesa obulungi. Era bagamba nti waliwo ebirina okukyuka naddala ku nkozesa y'ensimbi gavumenti ze yeewola n'okwongera amaanyi mu lutalo olw'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Enkola empya eriwo ate erina okuteekebwamu amaanyi nti bw'oba bakuwadde ssente n'otakola ebintu byo birina okutundibwa. Akati Museveni ye chairman wa East African Community tulina okuteekesera ku kwegatta kwa East Africa. Fred Kajubi yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV. Abafamire y'omugenzi Aloysius Mugumira ejjinja basobeddwa oluvannyuma lw'okuwuddiisibwa ne babasasula ssente ze bayise ez'empewo mu ttaka lyabwe erisangibwa eruuka. Ssente zino ku ttaka lino gavumenti nno yali yakuteekako ekyuma ekya sukaali nkakati bano abaddukidde wakaliisoliiso wa gavumenti abayambe ku nsonga eno. President Museveni byakyalako bitundu byeruuka mu mwaka gwa 2023 yasuubiza abaayo okubawa ekyuma kya sukali ekyokubayamba okulakulanya omulimu gwabwe ogw'okulima ebikajjo. Mu ekyo gavumenti yatandikawo okunoonya ettaka banaateeka ekkolero lino okutuusa lwe baafuna famire y'omugenzi Mugumira Aloysius ne babasuubiza okubasasula nga tewannabaawo kikolebwa. Bajja ne bagamba munnaye mumanyire ettaka lyaffe yeeyiseemu kati ne tubagamba bagamba sente meka nebagamba atujja kubabuulira. Wala abafamire bategeeza nti wayita akaseera katono wabaawo abakubira nga babagamba nti wala ensisinkano eteekeddwa ku Hilton Hotel Jinja okusinkanamu ku bakugu ba gavumenti okulaba bwe banasula ensembe ku ttaka lyabwe. Mu wooteeri eno bagamba nti basinkanamu ku beeyita abakungu abasindikibwa gavumenti era baali batumiddwa ku nsonga y'ettaka lyabwe ng'ensinkano yamala eddakiika ntono. Bantu babakkiriza kubuuza bibuuzo era bakomekiriza babasuubiza okuddamu okubalaba mu kiseera kitundu bafuna ensimbi zaabwe mu ttaka eryo. Twalingirira tibali kutwetako katulingirire banange tubali kutwetako ayenga batusuubiza ati President Museveni tujja kuba naye mu meeting. Oluvala Sabiti Mbawono ne Jinja tebaleetebwa e Kampala nga bagamba nti bavugibwa ne batwalibwa ku Wasisimoolo mu basement batandika okubasomba omukuomo nga bwe bayingiza mu banka. Ebyeyiririra
yatubeeda kutuleeta Kampala eno kutwala ka hotel kutwala twena nga atutwala mu basement nga batandika kutwala ku bantu babiri bwe baleeta yena Italy. Nakugamba nti sayininga wano ng'akapapula akabiseeko nti sayininga wano ogende wano wali password y'okusayininga ogende mu meeting erimu ne president. Bategeeza nti buli omu yasooka kuteeka mukono ku lupapula lwali luteekeddwa ku mulyango gwa banka n'okwata ku ssente zali ziteekeddwa ku mmeeza ne bakuba ekifaananyi n'ozirekaawo kyokka ate n'oteeka omukono ku lupapula olulala nti ozifunye n'ofuluma n'odda mu mmotoka okulinda banno. Okutuula ng'atugambye mukwate ku ssente ze yagamba nti ze gavumenti esazeewo z'aba squatters ne tuzikwatako n'atukuba ebifaananyi. Oluvannyuma n'agamba administrator oli nti essente ziteeke mu nsawo otwale oli mu meeting. Olwamala osayininga ku bintu ebyo nga ngemya ku ssente ng'akoba tubutiire omazze butiire fulumamu mujje naabo mu kitundu ekindi. Kyatwala essaawa eziwerera mu banka baavayo ku ssamukaago gw'ekiro ne bavuga ne babaza ejjinja nga tebafunye wadde ekikome nga batuuse ejjinja wayita akaseera katono omukungu wa gavumenti ng'ayitira mbamu ku baadiminisitule abafumiraliko ssente endala zeyasindika ku kyalo eruuka wasangibwa ettaka lino nga balagidde nti bagende bakwasa ssente ku buli musenzi yali ku ttaka eryo nga nawe bakuba ebifaananyi nga bazikutte ku era abasinzi abo kigambibwa nti baasasulwa. Prosecutor owa gavumenti gwe yali etumye n'agamba abadministrator bano ababiri nti mugende mumalirize ensonga y'aba squatters eyammwe nga beneficiary tujja gikwatako oluvannyuma. Abafamili batandika okubanja ensimbi z'ettaka lyabwe kyokka omukungu wa gavumenti abagamba kyemu nti ensimbi zebakwatako nga bakuba ebifaananyi zizo gavumenti ze basindikira. Administrator abaamala ne bagamba nti bali awo naye ettaka baamala oditunda. Netugamba nti gavumenti kweri bweti bwegula ettaka. Oli muzaire president tutaase ife abaana bamugumira Alozias tuli bamulekwa omuntu sava were n'atusuubiza ati olukwidde atuwa ssente olukujja atugula ku kyuma ntutabona ku ssente diri kugulibwa ettaka lyaife. Kati ofiisi ya kalisolesi wa gavumenti ekulirwa omulamuzi Aisha Naluzibatala yakakasiza nti kituufu olw'ebitatambula bulungi mu nsonga ezo ez'okulira famire ya Mugumira era nti fayiro bagirina. Kati naffe twatandise okunoonyereza kwaffe ba beneficiaries bali baagala kumanya nti ssente mmeka ezaatundibwa mu ttaka eryo era eka zaali 181 oba eka zonna 140 ze zaatundibwa. So twatandise okunoonyereza era ensonga eno tugenda giyisa mu bwangu tubeere nga tugimaliriza era bannaffe ab'emulugunya tubawa alipoota mu bwangu. Obedi Lutale yakusakidde eggulu enkulu Awukere TV. Ssaabasumba Paul Ssemwogerere yennyamidde olw'emize egifumbekedde ennyo mu ggwanga n'asaba abantu okudda eri Katonda. Abyogeredde Namugongo mu kukuza emyaka 91 egy'ekigo n'okutongoza ekizimbe eky'abasosodooti ekiwemmensa obuwumbi 8. Abakrisitu bakedde kweyiwa ku kigo ky'Abakatoliki okwetaba ku bijaguzi eby'emyaka 91 egy'ekigo ky'e Namugongo nga Ssaabasumba essaza ekkulu lya Kampala Paul Ssemwogerere yakulembeddemu. Omukolo gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuli Mmeeya wa Kira Julius Mutebi Nsubuga, omubaka omulondo owa Kira George Musi n'abalala. Asoose kuggulawo kizimbe ky'abasasedooti mwe banaasula ne woofiisi eziddukanya ekifo kino ekiwemmensa obuwumbi 8. Ssaabasumba atongoza n'okuzimba ekizimbe ky'ebyobusuubuzi ki Pilgrim Center ekyokwemmenta obuwumbi 2 n'oluvannyuma n'akulembera okuyimba mmisa. Atabukidde abaweebula ekiggwa ky'abajulizi nga bakikoleramu ebyambyone. Tuli ku kyoto wali tetukuma kalwale lwanga Ssaabasumba yeebaza gavumenti olw'ettoffaali lyetadde ku nkulaakulana y'ekifo kino n'ennyamira olw'emize egifumbekedde mu ggwanga. To the President of the Republic of Uganda for the support extended toward the construction of the Priest's House.
and his government. Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi mubaka b'omusomeddwa kadhiwe wa Kiso Sheikh Zubari Kayongo asiimibwa Sseruganda obuli wakati w'enzikiriza zombi. Luganda obutulagiddwa wano kimu ku kintu ekituzimba nga bannayuganda ffenna okuba nti tukwataganira wamu mu buli mbeera okusinza kufaanagana wadde nga kuyita mu makubo ag'enjawulo. Twogedde ku n'ababaddeyo kuli Meeya Mutebi n'omubaka Musi. Nga Meeya wa Kira Municipal nti emyaka 10 gye mmaze mu ofisi wakiri emyaka 91 ninako emyaka 10. Kwegamba wabaddewo okukuuma olw'abo abantu abakwasiddwa ebintu ebyokukuuma aye ne babikuuma bulungi aye ne babitukuuma ku mutindo. Ate Ssaabalamuzi w'ekkanisa y'Abadiventi Samuel Kajoba asabye bannabyabufuzi okukulembeza okwagala ensi yaabwe mu buli kye bakola okusinga ebigasa bo ng'abantu. Okwogera bino abadde ku kyalo Kakabala mu disitulikiti y'Eruwero ku mukolo gw'okwebaza Katonda olw'ebyo byasobodde okuwanguza ab'enju y'omumyuka w'omwogezi w'NRM Rogers Mulindwa. Tambula mu ggwanga okutegeeza abantu musabire mirembe gye givaamu emmere, mirembe gye givaamu obulamu, mirembe gye gituyamba okuzimba amayumba. Gye basinziddeyo n'asaba Bannayuganda okuyitiriza ennyo okusabira eggwanga n'abakulembeze eggwanga lireme kudda mabega. Ennyini byonna bye tufuuka. N'olwekyo njagala kwebaza omulabeezi wa Central Uganda Conference atukulembeddemu mu kusaba n'asabira eggwanga n'okusabira omukulembeze w'eggwanga agenda okulayira. Mulindwa ategeeza nti okwebaza Katonda asinzidde ku mbeera mukyala we gye yayitamu oluvannyuma lw'okulongoosebwa ng'essuubi lyali baweddemu ssaako omwana waabwe Remy Mulindwa okutikkirwa Masters n'ebirala. Mulindwa n'ab'enju ye basazeewo okuzimba ennyumba y'omulabirizi ng'ekirabo eky'okwebaza Katonda olw'ebyo by'abakoledde. Mukadde wange ennyumba tujja gizimba. Obulamu Mukama bwagenda ottuwa tugenda kwerekereza tuzimbire omuweereza oyo alibaawo n'abalibaawo ennyumba mwana abeera. Mutabani we naye yeebaza bazadde be okuyimirira naye. Nga njagala muyigire ku nze mukulu wammwe ate munsingeko. Temulina nsonga lwaki mujja kwekwasa Masters teriyo njireese. Omukolo gwetabiddwako omwogezi w'NRM Emmanuel Dombo, Ssaabakunzi Rosemary Senninde n'abalala. Wano ng'ayogera n'ebigambo by'ayogedde era nina byenyize byengenda okutambula nabyo. Mmwe abaana bakyasoma ekinambalaga nti muli basomi. Si kwetiika diguli naye ebikola byammwe. Damba Tadeo ne Robina Nantale bakusakidde gwino ku Lab TV. Ate Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asoomozezza abavubuka ku nneeyisa yaabwe n'okwewala ebiragalalagala n'ettamiiro. Bibadde mu bubaka bw'atisse omumyuka we Jessica Lupo ku mukolo omukubi w'ebifaananyi bye akwatongolezza ekitabo ky'atuumye Moments with Muzeeyi ekirimu ebifaananyi bya Pulezidenti byonna byazza kuba emyaka egisoba mu 10. Omukubi wa President Museveni ow'ebifaananyi Abu Mwesigwa atongoza ekitabo ekirimu ebifaananyi ebiraga embeera za President Museveni abantu ze batamanyi. Ekitabo ekitongozeddwa yakitumye Moments with Muzeeyi ng'agezaako okulaga obulamu bw'omukulembeze w'eggwanga abantu batamanye era amyuka President Retired Major Jessica Lupo yatongoza ekitabo kino ku Serena Hotel mu Kampala. Omukolo gwetabiddwako ebikonge okuli Ssaabawolereza wa gavumenti Kiryewa Kiwanuka, Nampala wa gavumenti Den Samson Obuwa, akulira Media Center Alan Kasujja, akulira Vision Group Don Innocent Wanyama, omukunganyi ow'oku ntikko wa Vision Group Barbara Kaija, bannabyabufuzi n'abagenyi abalala. Mu bubaka bw'atisse omumyuka we Jessica Lupo, President Museveni asiimye Mwesigwa olw'okukola omulimu gwe gw'okuba ebifaananyi mu bwesimbu, empisa n'obuntu bulamu. Mwesigwa has mastered this art of photography, and I want to salute him for utilizing these skills to support the office of the President. Akuutidde abavubuka okwewala okwenyigira mu mize, ettamiro n'okozesa ebiragalalagala ekiviiriddeko obulamu bwabwe okwonooneka. This is an important lesson, especially for the young people who are sometimes distracted from pursuing their dreams because adopting dangerous lifestyles such as drunkenness, smoking,
awaddeyo obukadde 2 mu mpeke ng'ekirabo okusiima bo. Olugendo lwabo mu kuba ebifaananyi lwatandikira mu lupapula lwa New Vision era akulira Vision Group Don Innocent Wanyama n'omukunganyi w'oku ntiiko Barbara Kaija basiimye obuweereza bwabo. Abu alinga setize trend sura nti maaso yo nga tugenda maaso banamole bangi bajja kubanga basobola okuteeka stories abo wamu mu bitabu babitunda abantu bagule bategere bitu bibadde bakola. Tumwenyumiriza amakozi omulimu gw'amaanyi atuwadde ekitiibwa awadde ne bannamawulire ekitiibwa ekirungi naye n'ekyokulabirako. Nsanyuka nti Abu okuva olunaku lwe yajja mu New Vision n'olunaku bwe yafuluma ogenda ku State House to joining a presidency ntambula naye era tanswaziza New Vision ambassador mulungi nnyo. Abalala bakola nabo mu kiseera kino okuli ne munnamawulire wa president omukulu Sanda Walusimbi boogedde ku bulamu bwa Abu nabo ne bamusiima. He's extremely passionate about what he does. And to me, I think that's a lesson for not just him as a photographer and the other photographers, but I think it's a lesson to all of us. So I'm really happy that they are doing a good job. So really, I think the talent, discipline, and smartness. Abu Mwesigwa ayogedde ku kitabo kino n'ayogera ne ku bulamu bwe era neyeebaza abamuyambyeko okutuuka waali. Era ekitabo kino okigula n'okikebera bulungi ebintu ebisinga okubeera mu si bintu bya bulijjo naye ng'omusajja ono abikola. Aliko amagezi ng'awadde bannamawulire abakyakula. N'abaana abato abalala batandika okuba ebifaananyi n'abantu abasuubira okubeera nga balinako ebifaananyi badde balina nga tebamanyi kyabikozesa basobola bikuŋŋaanya n'ebikolamu ekintu ekifaananako nga kino. Adrian Bwani Kabale yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV. Bwegati amawulire nkyaleero bwe gatambudde tukwagaliza olunaku olw'essande olulungi beera bulungi weraba.